omukulu wa Miss Kigundu yafuuka pulezidenti waawo wansi era okugendayo wansi awo ng'oba ogenze kaŋŋambe waliwo abamawulire abagendayo okusaka amawulire ngaawo otunuulira wano okumenya okwabaddewo jjuuzi olina okuba ndowooza ng'ofunye olukusa okuva ewa pulezidenti waayo so ekintu ekyo ndowooza kireeseewo okuba nga waliwo obukuubagano ne bannabyabufuzi political wing then ne abagagga mu kibuga kuba kati bw'otunuulira wansi awo omwalo ogwo gwali guzimbibwa abantu bangi baavaayo ne basitula amaloboozi naye ng'ate tolabayo munnabyabufuzi akkirirayo lwansonga nti embeera gye basangayo ebagobayo njukira Lord Mayor outgoing afuze emyaka 5 Lord Mayor w'ekibuga Kampala nga talinnyeeko wansi downtown awo lwe yasembayo okgendayo baamugjayo ng'emmotoka bagikanyugira obutebe emisinde gyali wansi awo kuba naliwo ne bamugoba paka waggulu eri ku Namirembe Road baali by then tebannabakola waawo baamugoba ne balinnya ne piki ne bamugoba emisinde gyali miyitirivu so afuze ekisanja nga talinnyeeko downtown awo kubanga talina tebakkaanya na pulezidenti wa wansi awo naye ate naye tujja muwamu credit omukulu wa Miss Kigundu nti addidde abaana bano ababadde mu myala awo abasinga era bakozesebwanga era ne okubeera nga bagoba Lord Mayor bebamu be bakozesa naye abaana abo abasinga baali mu kunyakula busimu nga bakola biki era kandowooza olaba era ekyo kyogera nti abagoba Lord Mayor abakifeesi ab'owansi awo kati be bapoose okuba nga bazimba ebizimbe ebiri ku mwala awo